Kakati Kabaka ng'akubanja manya by'ogenda nabyo, kyokka olina okumanya by'ogenda nabyo ng'osinziira mu bubaka bw'oba olina ku mutwe. So by'ogenda nabyo bw'ossa obubaka ofuna omuwabuzi oba omutaputa n'akukwatirako mu nsonga eyo, kyokka omutaputa alina okuba nga obubaka bumanyi bulungi, kubanga buli kintu kye tukola kyonna tukiggya mu bubaka. Mwewale nnyo okuteebereza ng'ogenda mu ntabaalo n'ogaa nti kangende ne kino. Osanga abantu mu ntabaalo oba oluusi mu lutabaalo lw'abamweyana omuntu ng'agenze n'ekkutiya just, oba omuntu ng'agenze n'ekkanzu oba eccupa ya waragi just, n'omutunuulira n'oseka n'ogaa nti ono olutabaalo ajja dduddamu, oba omutwe omunafu gukooya bigere n'ogaa nti ono ajja kutambula nga takoma. Ekirala osanga omuntu ettanda ewa walumbe ng'akutte effumu limu n'agaa nti lino lye bandaze okuleeta, era n'okimanya nti ono akyatambulira olugendo luno oba akyajja mu kitundu kino, oba olina omusanga akutte embogo bbiri era n'omanya nti ono akyalina okwenjeera emirundi emingi mu kifo kino. Akati twagala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono alabika, ndowooza alabika oba yeddira ŋŋonge. Kale bw'aba teyeddira ŋŋonge ajja kuba yeddira omuziro omulala, naye kyemanyi nti bannalwanga batera kuba baŋŋonge, bannalwanga batera kuba baŋŋonge. Akati omukyalo ono mu bubaka bwe bw'oleka lwatu biki by'alina okuba nabyo mu lutabaalo ng'agenze ettanda okubikka, era olugero aluyina bulungi, era lubaalewo alaga nti bw'alimala okubikka ajja kuzzako kutabaala. Kati katuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Nyaba otandika obubaka bwo. Jjajja Mulangira, naloota nga tulina omukolo gwe tugendako. Ennyabo. Naye ng'omukolo gwe tugendako nga ffe twasookayo mu kifo ekyo. Kati waliwo n'omukyalo omulala. Kati naye nga waliwo n'abalala abajja naye nga tebannatuuka, nga bwe kiri bwe kito mu kirooto. Kati bwe twatuuka nagenda okulaba n'omukyalo omulala gwe nasangawo bwe twajja naye nga asaze endiga, n'ate endiga eri yali ya bbulaaka gye yasala. N'agisala nenvaawo nemuleka ng'agisala nengenda munda okola ki, okwoza. Naye nga yonna ekifo kye twatuukiramu temwalimu ttaala. Kakati omukyalo n'agamba nti balina omukolo gye baali balaga ng'ali n'omukyalo omu naye nga balina endiga, naye mu kifo ekyo baali bagenda okukolera omukolo be baasookawo. Kakati omukyalo n'agamba nti baali balina n'endiga naye ng'endiga eyo nzirugavu, wabula omukyalo ono gwe yali naye bwe baatuuka mu kifo omwo yasala endiga nga nzirugavu, ndowooza nga yakulya. Endiga eyo enzirugavu bwe yagisala ono ndowooza n'avaawo, naye ng'ekifo mwe batuuse temwalimu ttaala nga kirimu enzikiza. Kakati aka katuntundu kakulaga lwatu nti awo wa Kabaka bulamu, kyekifo ekitaliimu ttaala. Twabagambye nti oba tusiiba tubagamba nti nannyini kizikiza, nannyini bbulaaka abeera Kabaka bulamu, wabula tusamirira musamirire n'alyoka atuddiza ekisa n'agatta ekiddugavu ku kyeru, ng'era bw'olaba omuntu nti alina enviiri enzirugavu ku mutwe, alina ebitundu by'obwoya kye kituntundu ekiddugavu, nti
eriiso ly'omuntu lirimu ekituntundu ekyeru n'ekitundu ekya bbulaaka, tusamirira ekizikiza okuvaawo oba ewabadde ekizikiza waddewo ekitangaala kyekituntundu ky'omulongo kizza. Kabaka mwakkira ng'omaze okumumanya mu bwakizza okutuddiza ebyo bye yatuggyako, okutujja mu kizikiza okutuzza mu kitangaala. Kyokka ekizikiza n'ekitangaala bitambula bibiri. Ekizikiza kisigalawo wabula ekitangaala ne kijja ne byegatta bibiri, kyekyeru n'ekiddugavu, white and black. Era abamu ogenda okulaba mu birooto byo ng'olaba omuntu ayambadde essaati njeru wansi empale ya black. Lwaki ekiddugavu n'ekya white kisigalawo? Nti omuntu yenna bw'asobya oba omuntu bwe yeesulika mu nsonga zino ez'abajjajjaffe, nti mu kumubonereza bamuddiza kizikiza. Kyokka omuntu bw'atasobya bitambula bibiri, white and black, kyekituntundu ky'omulongo kizza. Manya nkuggyeko ekizikiza nkuddiza ekitangaala. Ntegeera ewabadde ekizikiza nteekewo ekitangaala. Ekyo kyekyandibadde kisonyiwo, kyekituntundu Kabaka mwaddira mu kisa oba mu bwakizza. Kakati bakulaze nti olina olutabalo lw'okumanya Kabaka. Olutabalo lw'okumanya Kabaka bw'oliba ogenza okumubikka otwalirangako endiga enzirugavu. Kyokka jjajjaawo akuli kumpi ye mukyala gwe mugenze naye. Endiga eyo teriba yakulya nva, oba teriba yakulya nnyama, oba teriba yakwokya. Endiga eyo eriba yakuta nga nnamu okusobola okuddiza ekitangaala, okusobola okuggyawo ekizikiza. Endiga eyo ya mutango nti mu lubaale wammwe Kabaka bulamu akkira mu bwakiwanuka, naye Kabaka bulamu munyiivu. Mu bwakiwanuka mwakkira tolisooka kuta ndiga mmyufu, olita ndiga nzirugavu. Okitegedde? Era endiga eyo enzirugavu oligiteera wa Kabaka so si wa kiwanuka. Era olutabaalo olwo lweraga nti olidde ettanda ng'otutte endiga emmyufu n'ogiteera mu mbuga ya kiwanuka. Kyokka olutabaalo olusooka lwa kinyiizo, empewo nnyiivu, emisambwa minyiivu, Kabaka munyiivu. Lwe lutabaalo olusooka oligenda okubikka Kabaka n'endiga enzirugavu. Endiga eyo toligiteera wa kiwanuka, oligiteera wa Kabaka wennyini w'obisse. Endiga eyo etegeeza nti ayi Kabaka Ssaabalongo mukama wange, nkusaba okunziriza ekitangaala, nkusaba onziggyeko ekizikiza. Ewabadde ekizikiza onteerewo ekitangaala, odde mu bwakizza onziriza ebyo bye wanziggyako. Endiga eyo eriba ya bweyimirize okusobola kiwanuka okuzzaawo ekitangaala. Era njagala tweyongereyo n'obubaka bwo weyongere okumanya. Kati nenyingira munda mu kinaabiro okwoza, nenkozesa toki yange mu bubaka okuteekako ekitangaala. Kakati akatuntundu ako bwe bamaze okusala endiga n'ofuluma n'oyingira mu kinaabiro okunaaba, naye nga ekifo kya kizikiza era ne mu kinaabiro tewabadde ttaala, n'okozesa ttooki yo okulaba by'onaaba, otegeera ki? Nti oluvannyuma lw'endiga eri bwe bweyimirize oba okutusiza eddoboozi eri jjajjaffe Kiwanuka. Jjajjaffe Kiwanuka ye nannyini ttaala, ye nannyini ttooki, ye nannyini kitangaala, nga batambulira mu bbendobendo lye limu ne jjajjaffe Mukasa. Ye nannyini kumulisa, ye nannyini miseke egimulisa. Kakati mu kitundu ekyo oligenda okubikka Kabaka okusobola okuggyako ekizikiza ekiri mu famire oba mu ggwe ng'omuntu. Oliwaayo endiga enzirugavu, naye ewa Kabaka wennyini. Endiga eyo etegeeza nti mukama wange nkusaba oba onjogerere ewa jjajja Kiwanuka, oba onneeyimirire ewa jjajjaffe Kiwanuka, anzirizeewo ekitangaala.
awo olyoka ogende mu maaso n'ebyogendako ebyokutukuza lubaalo mujjamu kasasiro. Leka tuntundu kogendeddemu mu kinaabiro okunaaba. Mu kinaabiro kitegeeza nti teri muntu agenda mu kinaabiro nga taddugala, teri muntu agenda mu kinaabiro nga tawulira bubi. Kyokka omuntu agenda okuba mu kinaabiro nga mulamu. Kati weeyambisizza ttooki eba ya jjajjaffe Kiwanuka. Mu lutabaalo olwo oligenda okubikka Kabaka n'ogenda n'endiga enzirugavu n'ogiterawo obikidde Kabaka wennyini. Ate ogendanga n'ettaala ey'omukono oba ttooki ng'erimu amanda bulungi oba zino ezikyagingibwa, n'ogitwala mu mbuga eya jjajjaffe Kiwanuka ettanda. Okitegedde? Wabula togendanga na ttooki yokka jasiti ti ogendanga n'embikko za Kabaka 3, ogendanga n'amafumu ga Kabaka 3, ogendanga n'amalo ga Kabaka, ogendanga n'enkumbi eŋŋanda, ogendanga n'endiga. Ebyo bikolerwa wa Kabaka. Bw'omala era mu bintu by'olina okugenda nabyo n'ogenda n'engoye ezibikka mama Nabinene, engoye 2 oluddugavu n'olwa bbulaaka. Ewa Nabinene n'oteekawo entungo obulo. Ekirala n'ogenda n'embikko z'abaana 4 n'embikko za kizza 2 era n'ogabula abaana amata n'amagi. Ekirala ogendanga ewa Kiwanuka n'oteekawo ensumbi ey'emimwa 3, effumu lya Kiwanuka, n'oteekawo ennyondo ey'omukyoto ng'eriko amaaso 3. Ewa Kabaka tugambye oteerangawo endiga enzirugavu, si yammwe yakulya, si y'abantu, ya misambwa ya Kabaka. Endiga enzirugavu ya bweyimirize okusobola okutuuza eddoboozi eri jjajjaffe Kiwanuka. Bw'olimala okubiteera ewa Kabaka n'ebyo nga bwe mbikugambye, oddangako ewa Kiwanuka n'otwalawo bye nkugambye ewa Kiwanuka n'oteekawo n'ettaala y'omukono. Kyokka mugiteekawo ogyanjulangawo ng'eyaka. Okitegedde? Kakati katuyongereyo n'obubaka bwo. Kati wekujja omukyala yali mu bimyufu n'aŋŋamba ageyagala kunaaba, nenfuluma nekitawo ttooki yange nenfuluma nakola ki naaba. Kati nengenda munda waliwo ekizimbe kye twagendamu naye nga wansi waliwo essubi. Obusubi buno ng'era obubeera mu nzimbe z'abajjajja. Kakati mu katuntundu ako nga wakamala okukozesa ttooki ng'oli mu kinaabiro, zati ziri busa ne zireeta omukyala ng'ayambadde bimyufu, n'ovaawo naye nga zze ng'ayagala kunaaba. Kakati kye ki? Akatuntundu ako kye kiri kye nkugambye ng'ogenze okubikka Kabaka olugero otuuka otya okutuuka ku kitangaala. Tera Kabaka endiga enzirugavu, kola byonna bye nkugambye okukola. Semberayo jjajjaffe Kiwanuka ng'otuttewo ennyondo, ensumbi n'effumu. Kyokka olutabaalo lwe lumu era lwe lunaku lwe lumu, sigambye nti bino bizzeeyo luvannyuma. Kati obadde oli awo ne zireeta omukyala ali mu bimyufu. Oyo omukyala ye maama Nnabawanuka. Olwo yanukuddwa. Maama Nnaalongo azze. Jjukira maama Nnaalongo ye mweyimirize. Omukyala yenna bw'aba mu nsonga zo ziba zigenda kusumululwa. Kubanga maama bulijjo yatweyimirira eri taata, taata ng'abadde yanyiiga. Kati Kiwanuka tomulabyeko. Olabye maama Nnabawanuka. Oluvannyuma lw'okuteekawo ttooki n'eteekawo ekitangaala ng'oli mu kinaabiro onaaba, n'omukyala n'ajja okunaaba. Kitegeeza nti ebyo by'ogenda okukola bigenda kukuggyako kazambi, ogenda kuba otukuzza ensonga zo. Era mu kutukuza ensonga zo emisambwa gijja kutandika okusemberera. Maama omusaale ali okumpi maama Nnabawanuka, kubanga mu kika kyammwe Kabaka yakkira mu bwa Kiwanuka. Okitegedde? Kiwanuka ye musirikale omutume akuli ku lusegere, afube nnyo okulaba ng'otambuza ensonga, era nga oba weesuulise ye musirikale asookera ddala okukubonereza oba okukubattula. Kakati maama yasooseewo ekyo kisa. Ekyo kisa kyennyini maama wajja mu bintu byo. Ne bwe mbeera waka maama n'ayingira mu lutalo ng'obadde okayana ne taata, olutalo luba lwakuggwa. Kyokka maama wataluyingiramu, taata babeera bakambwe. Kakati buno bweza obubaka bwo bulungi nnyo, wabula kiri eri ggwe okufaayo
okuga nti kenteeka ensonga zino mu nkola oba kanfune essalira nsobole okumanya kabaka, nsobole okutuukiriza oluwalo oba olubimbi oba okulima kikyentekeddwa okukola. Kati katweyongereyo n'obubaka bwo. Okomye ogenze mu nnyumba oba mu nzimbe ng'eyaliriddwamu essubi, eyo nzimbe ya lubaale. Kati otandise okukkirizibwa okutandika okusaasaanira ebitundu bya lubaale oba okuyingirira ensonga za lubaale oba kye tuyita okuyingira mu nzimbe mulimu essubi lyaliriddwa okutuula. So kati emisambwa gikukkiriza ogitereeze. Kati ekiddako kye ki? Ekiddako tandika okutuukiriza ky'oteekeddwa okutuukiriza. Kwe kuyingira mu nzimbe ng'omaliriza ebyo byonna ebya ttooki, ebyekizikiza, ebyendika, ebyaki, byonna ozzeeko okuyingira mu nzimbe. Kati katulabe ki ekyaddako mu nzimbe ng'oyingidde mu nzimbe eyaliriddwamu essubi. Kati yo nenyingira nayo nga waliyo enzikiza. Kati bwe nayingira nensanga abasajja basatu. Kati abasajja abo basatu bonna nga bali bwerere, ng'omu akunabe nga kuliko omuddugavu. Baali basatu nga kuliko omuddugavu. Kati nga bonna bali bwerere, ng'omu ali bbali ali mu kuweweeta mbooko ye. Ng'ali mu kuweweeta mbooko ye nga nnene. Kati nga n'omulala akunamye amagulu agatadde waggulu. Omulala yeebase kyabugazi, bonna nga bali bwerere. Naye ku basajja abo kwaliko omu eyali boyfriend wange ng'akyali e Uganda. Kakati mu katuntundu ako omaliriza okubika kabaka, byonna obimaliriza bulungi, n'endiga, tooki, ebyekinaabiro, omukyala ali mu bimyufu azze, okwekuddiza ekisa maama azze. Kati mweso ki gwe bakuwadde? Omweso gwe bakuwadde singa obeera ogenze ettanda, ebyo byonna nga bwe tubyogedde, obisse kabaka, otadde endiga, obisse maama nabinene, obisse abalongo, obisse kizza, byakiwanuka obitaddewo, otaddewo ettaala eyaka. Maama Nnabawanuka azze, ayanukudde azze mu lunaku lwe lumu. Kakati maama Nnabawanuka azze, ozzeeko okuyingira mu nzimbe nga njaliriremu obusubi, enzimbe eyo nga naye erimu enzikiza. Kakati mu lunaku lwe lumu ng'omaliriza lawundi y'ebintu ebyo, kyova olaba twabagamba nti mu kubika kabaka si kirungi kwekulembera. Ojja kusanga omuntu mu lutabaalo nga yatwala ekifo ekyo, naye nga tajja kusobola kulambika bintu ebyo nga bw'ogenze nabyo mu bulambulukufu. Oluusi ajja kugaa tusooke kino, okitegedde? So ogenderako omuntu omutapusi w'obubaka bwo. Bwe mutuuka mu kifo bwe kityo n'atandika ate okugamba oli jjajja gwe musanze mu kifo omwo oba akulembera ekifo omwo nti ndeese omuzzukulu ono azze kubika kabaka, naye ebintu byaleese agenda kusookera ku kino, azzeeko kino, azzeeko kino, tudde wano, bw'amala tudde wano awo nzike. Nkugambye bwe nti ojja kutwala embiko 3 ozibike ku kabaka, mafumu 3, enkumbi eŋŋanda. Otwale n'amalo ga kabaka n'endiga enzirugavu. Ogwo omukolo guli ku kibikkiro kya kabaka gwonna. Bw'omala obike olugoye oluddugavu n'olweru ewa maama Nabinene, oteekewo entungo n'obulo era ozisige. Bw'omala obikke abaana engoye 4, okitegedde? Engoye 4, obikke ne kizza engoye 2, omale ogabulewo amata n'amagi. Bw'omala ogende ewa Kiwanuka oweewo ensumbi ya mimwe 3, effumu lya Kiwanuka, ennyondo y'amaaso 3. Era ewa Kiwanuka oteekewo ettaala y'omukono era ogirekawo ng'eyaka. Okitegedde? Ewa Kiwanuka toteerawo ndiga, endiga enzirugavu yawa kabaka. Ewa Kiwanuka olidda ate mu lutabaalo olwo n'oteekawo endiga emmyufu omulundi ogwokubiri nga wayisa akaseera. Ddala obikwate bulungi. Kati steps ezo bw'ozimala ate ogenda okuyingira mu nnyumba ya kabaka, ye nnyumba gy'ozzeeko okuyingiramu ng'erimu ekizikiza ng'eyaliriddwamu essubi oba ng'erimu enzikiza ng'eyaliriddwamu essubi. Okitegedde? Mu kinaabiro wali tulabye nga obadde ne ttooki kuba ekifo kibadde kya nzikiza. Tugambye nti bw'omala okubika kabaka bajja kukuddiza ekitangaala. Kati mu kumala okukuddiza ekitangaala bakutumye ogwo mweso
mu nzimbe gy'oyingiddemu eyaliriddwamu busubi naye nga nayo erimu enzikiza. Osanzemu abasajja 3, mubaddemu n'omusajja owa bbulaaka ennyo, abasajja babadde bwereere. Ogenza okulaba omusajja omu ng'atandika okuweeweeta akasolo, ogambye nti akasolo kaali kanene bulala, nga kawanvu kanene bulala. Ne bakutunuulira, omu aweeweeta kasolo n'abalala bonna, naye ng'abalala bali bwereere. Ogwo mweso. Bw'ogenda ng'okubikka kabaka n'omalala wundi yonna nga bwe tugikusomedde, ogendanga n'ekkanzu ya kabaka. Ekkanzu nga nzirugavu, nga wano ku bulago eyisiddwamu wuzi enjeru era nga zikkirira wano ku muleera wansi, nga wuzi enjeru n'emmyufu, ne wowe oyagadde ewuzi ezo zikkirira zisobola okubeera enjeru, emmyufu, kyenvu, bwe zityo nga ze ziyitamu okutuuka ku muleera wansi. Ekkanzu eweereere n'okubaako engabo, kuba ekkanzu ya kabaka, ngabo wansi. Kati ekkanzu eyo toligiteere, tolijambaliza eno yonna gy'oyise ng'obikkira oba gy'oteredde endiga. Ekkanzu eyo eriba ya mu nzimbe ya kabaka. Tugambe ogenze ettanda okubikka. Bw'olimaliriza laawundi zonna nga bwe tuzoogedde, oliddako okuyingira mu nnyumba ya kabaka, ekkanzu eyo gy'olisembyayo n'ogiteeka ku mpagi ya kabaka. Tebagambye jambaza muntu, wabula ogiteekanga ku mpagi ya kabaka, oba ojambaliza muwe omwoyo obutalabika. Okitegedde? Tewerabiranga ebintu byonna nga bwe tubyogedde. Akati katuyongereyo n'obubaka bwo. Owokusatu kati nenvaawo neŋŋamba nenvaawo nengenda nentuula ebbali. Kati bwe nadda ebbali newajja omukyala yava waggulu ku madaala. Ensimbi eyo eriko amadaala, yava waggulu ku madaala. Kati najja ng'ayimba n'oluyimba sikyalijjukira bulungi lwe yayimba. Najja ng'ayimba ng'azina najja wendi. Kati naddamu n'akyuka nadda gye yava. Nentandika nange ogenda nga mugoberera nga nnyimba. Kati yakyuka emabega nandaba nga mugoberera, naddamu n'ayambuka amadaala. Naye nga amadaala eyo gy'ayambuka wali enzikiza. Neŋŋamba omutima nga neŋŋamba nze antwala eyo. Abaana abasajja bano be nalabye bali bwereere ate nga bali eyo waggulu ne banneefunira ne sigenda. Kaakati mu kitundu ekyo mu nnyumba eyo erimu enzikiza, tukugambye oyambazanga ekkanzu, wabula akakabonero kakulaga nti lubaale walimu ekitundu kyakaggwa ensonyi, kuba toyinza kubanga oli muwala ate abasajja n'obasanga bali 3, omu nga omulimu gwaliko omukulu aweeweeta kasolo. Kyekitundu kyakaggwa ensonyi. Lubaale oyo ali mu kaggwa ensonyi, ojja kwambaza ekkanzu, just ekkanzu kuwa kkubo. Ekkubo eryo erittaanya ensonga z'abajjajjaabo okusobola okuggyamu kaggwa ensonyi oba kaseegu. Ekyo ekikolwa tekiriiyo. Ne bwe mubeera bantu teri muntu ayinza kukikola. Abantu bali 3, tebeetidde, tebeewuliddeeko nsonyi, ate oli mukazi, omu ali ku mulimu gwa kweweeta kasolo, kyokka n'abalala bali bwereere. Kyekitundu kya kaseegu, kyekitundu kya kaggwa ensonyi. Kitegeeza nti kabaka mu kika kyammwe abakubira mu kitundu kya kaggwa ensonyi. Obusobe n'ebisobyo bingi mu lubaale omwo. Ennyumba eyo tukugambye ogiteekangamu ekkanzu enzirugavu, wabula kiriba tekikomyawo. Ziba teziri busa ne zireeta omukyala. Omukyala wanuse waggulu ku madaala, kyokka ng'era omukyala watambulira era waliwo enzikiza. Awo wonna kabaka okyatambuza lugero lwa kabaka ly'ekkubo. Abaami bano 3 ge masiga 3 ag'obwa Ssaalongo g'oteekeddwa okutambuza. Essiga erisooka lirya kabaka Bulamu, essiga eryokubiri kabaka Ndawula, essiga eryokusatu kabaka Mukasa. Ge masiga 3 era lubaale yatambulira mu 3 obwa maama Nambi, era lubaale yatambulira mu 3 taata maama Balongo, taata maama baana. Ge masiga 3. Amasiga ago gagwa mu kkowe, mu makowekowe agawerako. Tukugambye tulina n'amasiga g'abataata: lubaale Mukasa, lubaale Ndawula, kabaka Bulamu. Masiga 3. Taata maama baana
yengeri gy'ogenda okutambuzaamu lubaale oyo okusobola okumuggusa. Kyokka lubaale oyo ajja kukutwalira ekiseera kineneko. Lubaale oyo alibaamu entabaalo okutambulira mu bitundu eby'enjawulo. Olwo olutabaalo lukyali lwa Kabaka lukalu kwogerako. Kyokka bw'omala okumanya nti oli bw'otyo, bw'omaliriza ekyo ate oba olina okunoonya bamweyana mu mbirize gy'atudde n'omutwalira ebibye. Bw'omala okumanya nti oli bw'otyo, oba olina okunoonya ebizinga by'essese n'ogende wa Kabaka Wannema. Mukasa ne waba akuloosa atya, tekyandibadde kirungi ogende wa Mukasa nga togenda nga wa kitaawe Wannema. Okitegedde, okusobola okujja obulemu mu nsonga zo. Kakati omukyala wabadde alinnya amadaala nga wakuttewo enzikiza n'ogamba nedda, sandigoberedde mukyalo ono ajja kunziza wendabye abaami abali obwerere nga beeswanta bayinza okunkolerayo ekikyamu. Kuba kubaddeko omusajja nga ye omulimu gwabwe weeta kasolo, ate biva mu kweeta kasolo obimanyi, kati gwe n'otyayo. Okitegedde, kyekitundu ky'akaggwa ensonyi, kyekitundu ky'okuba ng'olina abaami bo abatalabika. Era kati gwe obufumbo bwe bubeera buzibu. Era mu budde buno bw'oba olina omwami oba omwagala oba boyfriend, ebyo mwagale, mweyagale, oba kuwa obuyambi oba takuwa, ekiseera ky'olimu kiri mu kitundutundu eky'okuba nti wazaalwa, oli mukazi w'omusambwa, oli mukyala mufumbo. Teri mwami, nkiddamu, teri mwami alikuwasa, teri bufumbo bulibeerera mu bulamu bwo. Toyina maka g'oliyingiramu mu bulamu bwo n'ogabeeramu n'ogafumbamu. Oyinza okuba emyaka gyo gikyali mito, naye era nga weeraba oli mulungi, weesiga akazigo, tyubu, weekuba ka pafyumu, oyambala bulungi, olumu n'oyambala mini, olumu n'olaga entumbwe oba omubiri. Ojja bikola, ojja kwetyuninga, naye ojja kwetyuningiranga bakuuzi, ojja kwetyuningiranga batwazi, ojja kwetyuningiranga basawo. Abasawo be bakebezi. Bajja kukebera, bajja kusunga, bajja kumanya, bajja kulaba, naye mu bonna temulivaamu musajjawo okuggyako ng'otegedde ky'oteekeddwa okukola. Bw'olitegeera ky'oteekeddwa okukola olifuna balo. Bw'oliba tokitegedde, abaami bano abasatu abali obwereere, naye ng'omu omulimo gwe wadde omulaba oba tomulaba tayina nsonyi aweeweeta kasolo. Gye emisambu egibakkako ekiro nga mwebase nga gujja kyeri nga tegulina nsonyi. Waliwo ekibonerezo mu kika kyammwe ekigamba nti nga bwe baganye tutegeera, tuli beewasiza, tuli beemalira, baana baffe ate bakazi baffe, kaggwa ensonyi, ye taata okuddira omwana we n'amwebakako. Kyekitundu ky'akaggwa ensonyi. Taata azadde omwana amuzadde mu maama, kyokka ate omwana tamulese kugenda kufumbirwa, agambye namunswa alya ku nswazi, mwana wange yitawo eno nange nkwemalire, kyokka ate nga maama amulina. Kyekitundu ky'akaggwa ensonyi. Lubaale bulijjo abamuzadde waffe, lubaale bulijjo abakitaffe, abannyaffe, abajajjaffe. Bw'olabanga emisambwa gikwegattako mu kirooto, giba givudde mu bw'obuntu, kyokka gikola akabonero ako ng'akabonero akalaga nti twava mu buzadde twaggwako ensonyi, mwatusobya, mwatunyiiza, teri kufumbirwa, teri kuleeta mbaga waka. Era bwe muwaliriza ennyo ne musika omuguwa n'ensi, lubaale abaleka ne muleeta abasajja ne babanjula, naye nga mubabba bubbi. Ozaalayo omwana omu n'onoba oba babiri. N'olwekyo omusambwa gwakuwasa ate ogutali gumu. Emisambwa egyakuwasa gitudde ku masiga 3, kyokka gyeswanta buli budde. Kitegeeza nti buli musajja alina okujja mu bulamu bwo ng'omusajja yeeswanta wali abeera mu kweweeta mbooko ye buli budde. Kitegeeza nti tosobola kufuna mirembe mu musajja gw'oba olina. Waakiri mufuna oluyongo, waakiri omusajja omukwata n'omuwala, waakiri kumwe kubako agenda mu bwenzi. Ezo ziba naawuuzi. Amaka mangi agalimu naawuuzi nga bava kantu katono nnyo ne bayomba, ne baawukana, ne beekuba, ne beerangira, ne kivaamu omusajja oba omukazi okulekawo amaka. Lwaki? Nti ku mwembi kubaako eyawasibwa omusambwa okuva mu lubuto lwa nnyina ng'emisambwa gyamwekwata. N'olwekyo tulina okwegendereza nnyo obubaka bwe tufuna
nga tetunnaba kutuuka kwetereeza. Ekirala, mulina okufuna ng'essalira abantu abaloota bwe muti. Muba temulina future. Olwaleero oyinza okuba okola ng'era omulimu gukulimba era osasulwa. N'ebyo byonna bya bulimba bya ku nsi, bya kwewunda bya nsi, obulamu bwe businga. Ofuna ng'essalira nga bakunnyonnyodde obubaka nga buno. Kubanga embeera embi bwekutuukako mu kitanda ky'owekka. Mu nsi woba otambula n'emikwano n'abooluganda n'abantu bangi, era babeera bakuwaga, era babeera bakukubira pulaani ez'omu maaso. Gundi yakola kino ne yeezimba, gundi yakola kino n'agaggawala. N'olowooza nti ojja kukola ng'oli gundi eyeezimba, ne weerabira nti buli kasolya n'ebyako. Bw'obeeranga n'ebikugoba va ku bantu, bw'obeeranga n'ebikugoba towuliriza bantu, bw'obeeranga n'ebikugoba pulaani zo zibe ntono mu byokola eby'omu maaso, bw'obeeranga n'ebikugoba ng'ebyo ng'obiraba mu kirooto, future yo mu maaso eba nfu. Buli ssente z'oba okwatako ziba za kookoonyo, kuba kukookonya, biba biriggwawo, obeera oli bitunda, biba biri kutwalwako, obeera toli kungula mu nsi eno, obeera oli wunzika n'amaziga, na kukaaba, na bwavu, na kusabiriza. Ebirooto nga bino nga mbifuna, mbakuutira bwe nti mufune essalira, mubonyebonye obulamu obusooka obumaaso bukunyumire. Zikusooka ne zitakuva mabega, omunaku kaama. Baba buulirira owaabwe ng'omwana w'omunaku okutwakunkumula, naawe awulira bino weekebere. Olowooze ku bubaka bw'ofuna, teri bubaka bwa bulimba. Bw'olootanga ekintu kikugoba mu kirooto, manya nti waliwo akugoba takutadde. Bw'olootanga abasirikale oba amagye gagoba abantu mu kibuga oba nga bakuba kibooko ng'abantu badduka, manya ekiri ewuwo nti tekinyuma. Waliwo akugoba takutadde ate mu bukambwe. Tutereeze nnono, tudde eka, twetereeze, twezuule, twemanye. Tugobere obubaka bwe tufuna, tubufunemu obulabe. Tubutye nnyo, tutye nnyo ensonga y'obubaka, kuba obubaka tebuluma ate si bulwadde. Okeera oli mulamu n'ogenda ku mirimu gyo. Naye tuula ku buliri olowooze eby'endota bivaawa. Bwe biba bya bulabe mbikole ng'embeera tennasajjuka. Mulekega kulindanga kulwala, kulindanga kufuna bizibu, olyoke otambula ogende ng'okinaguka ku musawo. Abamu mutambula nga tokyayinza kuwona, obusungu bususse, baludde nga bakulabula, naye nga towulira. Ogenza okujjukira okutambula ng'emisambu ate menyiivu ng'egimu gyadda ne ku bbali. N'olwekyo katweyongereyo tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Naddamu n'atambula n'ayambuka amadaala n'agenda. Kati neeziramu n'entuula awo, neeziramu n'enfuluma. Nafuluma n'engenda nesanga abakyala nga bali mukola ki, mu kutegeka kufumba eri endiga gye basse. Kati nengamba naye nange nalese ennyama, naye nze nalese ya mbuzi eri mu nsawo yange kansubire ekyalinamu, nengenda none ennyama eri nagisanga namu nengireeta. Nembagamba naye mbeegayiridde temugatta embuzi n'endiga kuba nze sirya ndiga. Obwo obubaka ne bukomaawo. Kakati awo era tukyali mu lutabaalo lumu, tukubuulidde by'olina okukola ne ky'olina okusembyayo y'ekkanzu mu nnyumba ya Kabaka. Omweso omulala guguno guzze mu bubaka bwe bumu. Bw'obanga ogenda ettanda, twala ebintu nga bwe tubikugambye, ekkanzu, endiga, biki n'ebikozesebwa, ogendanga n'embuzi. Embuzi eriba nzirugavu ng'erina ebbala eryeru mu mutwe. Bwe riba tebadde bw'etyo, eriba mbuzi nga ya bitanga byeru na biddugavu. Embuzi ey'ebitanga ebyeru n'ebiddugavu oba embuzi enzirugavu ng'erina ebbala eryeru mu mutwe. Okitegedde? Embuzi olondangako emu n'ogenda nayo ettanda. Endiga eri ya Kabaka bulamu, yakugabula kitambo. Okitegedde? Osobole okufuna ekitangaala, osobole okufuna eddoboozi mu bwajjajjaffe kiwanuka. Abamu ekitambo mulwanyisa kirwanyise ne mutamanya nti kisamirirwa busamirirwa. Omukyalo ono okuva lwagenze mu lutabaalo buli wamu asanga kizikiza, buli wamu kizikiza, mu kinaabiro kizikiza, ennyumba kizikiza. Okitegedde? Omukyala azze ng'ali ku madaala kizikiza. Okitegedde? Kye bayita ekitambo. Ekitambo kye kiddugavu, kye kirangi ekiddugavu ekikulemesa okusamira lubaale n'okulaba ekitangaala n'emikisa.
era kyekigana n'empewo okutereera kyekitambo. Kyokka ekitambo ekyo oyo Kabaka bulamu yaba akuluma omujje mu kizikiza omuzze mu kitangaala, kyekitambo. Kakati byonna tulabye kizikiza. Kabaka n'aggamba mpa endiga nkutuusiza eddoboozi erijjajjawo kiwanuka asobole okuddiza ekitangaala, era bw'okimaze ogenza okuyingira mu kinaabiro ng'olina tooki. Tugambye wakiwanuka otwalangawo ettaala y'omukono, byonna tubyogedde, saagala biddamu. Kati n'owunzika nga bw'oyingidde mu nnyumba osanzeyo abantu abali obwerere ekitundu kya Kasegu kaggwa ensonyi beeweeweeta busolo. Ne tukugamba nti otwalanga ekkanzu n'ojambaza Kabaka, naye ogendanga mu nnyumba ya Kabaka ng'omaliriza emikolo gino gyonna mw'oliteeka ekkanzu eyo. Tugambye ogendanga n'omuntu anaategeera okulambika ebyo, teweetwalanga, kubanga entabaalo ezimu mu ebyo ebifo ebinene zeetaaga okulembeddwa. Bw'otakulemberwa oluusi entabaalo ezo otera oziddamu kubanga osobya akantu katono nnyo, olutabaalo ne luddamu ne lukuloosa ng'olina okuddayo, kubanga bakabaka n'emisambu anaaga amaanyi g'obeera ogenze okuttaanya ga ntondo. Osobya akantu katono nnyo, buli kimu kyegoberera bwegoberezi, ddaala ku ddaala, 1, 2, 3, 4 paka ku 10, nnyingo ku nnyingo, mpeke ku mpeke, okitegedde nnamba ku nnamba. Kati ensonga lwaki bagenda n'abantu ababakulembera okusobola obbawabula n'okuteekateeka mu nteekoteeko z'ebintu ebyo nga bwe birina okutambula. Tugambye osembyangayo ekkanzu enzirugavu mu nnyumba ya Kabaka ate ogiteekanga ku mpagi, okitegedde. N'olwekyo bw'omalirizanga ekkanzu oyanjulanga embuzi enzirugavu ng'erimu ebitanga oba ebbala eryeru mu mutwe, n'ojanjula mu nnyumba ya Kabaka, so si ku nnyanga ya Kabaka. Mu nnyumba ya Kabaka ng'omaze okwambaza ekkanzu n'okwata embuzi eyo n'ojanjulamu. Bw'omalanga ojjanjulamu mugendanga butereevu ku kyoto kya ddungu oba mu mbuga ya ddungu ne mujanjulawo embuzi eyo. Embuzi eyo eyokebwanga ku kyoto kya ddungu, eyokebwanga ku kyoto kya ddungu. Akondoza ne bwe sikongerako, katugende Kabaka akalala. Katitandika obubaka obulala. Endiga eri teriba yakulya, endiga eri eriba yakuteera musambwa, eyo ya mutango. Embuzi eno yo eriba yakulya, eyokebwanga ku kyoto kya ddungu. Naye okutuuka ku mbuzi eyo omalanga kwambaza kkanzu n'olyoka oyanjula embuzi eyo, y'embuzi egenda okuliibwa. Endiga eri si yakulibwa, endiga eri yakulibwa mu butalabika, ya misambo. Kasulenta kukategedde bulungi. Kati katugende katundu ak'okubiri tuwulirize. Genda mu maaso. Kati era obubaka bwange obulala Mulangira, wano wenkolera waliwo omukyala nazaala wa madamu wange. Kati oyo ye yatuma ono omuwala alina naye omukozi we, nze kolera madamu wange naye alina omukozi we, kati nga mutuma omufaliso. Kati bwe yamutuma omufaliso nga ngamba ono omuwala nga mutwalira omufaliso omunene, nga mugamba ye lwaki omutwalidde ogwo omunene? Nangamba nti agenda sula wansi nti omugongo gumuluma. Koze ne mugamba ye ate omugongo gwe guluma alina kufuna akafaliso, kati lwaki omutwalidde ogwo omufaliso omunene? Kati mu byuma ebirowooza byange neŋŋamba nange nkiika wansi. Ebiseera ebyo nali nkiika wansi, neŋŋamba nange nkiika wansi, ate naye agenda sula wansi. Kati omuwala n'atwala omufaliso omunene n'akoma. Kati bwe yakomawo n'atandika okwanjuluza essuuka enjeru, ng'azanjuluza essuuka zali nnyingi, ng'azanjuluza aziteeka ku waya, azanjuluza aziteeka ku waya, nga ssuuka nga njeru. Kaakati mu kituntundu ekyo ye lubaale akulaga ebiddako. Kati olubaale muzadde omaliriza okukola ebintu byonna omaze obbikola, okubika Kabaka, okwokya embuzi, biki bubaka ki obuddako? Tubagamba muleke kubika bubisi Kabaka, mukuunyuuke mudde ewaka mulooze nti byaggwa. Abasawo abamu babatwala mu ntabaalo ne babasuubizanga nti bw'obikka Kabaka byonna bibeera biwedde. Kabaka babanja yabakwata dda, yakwata mu nsawo zammwe, emirimu gyammwe, biki leeta ssente obike Kabaka, buli kimu kijja kuba kiwedde. Kabaka ye yakwata ebyammwe, ng'oyiniggiza ng'ogenda amaduuka ng'ogula bintu bya Kabaka, ng'obika Kabaka, ng'okuunyuuka ng'odda waka, togoberedde kiddako.
n'otandika okubonaabona emirimu ne gifa, ne bakugoba ku mirimu amaka ne gafa, buli kimu emikisa yo gyonna ne gifa. Ekibadde n'ekitangaala ekitono ky'obaddemu nakyo ne kifa, kubanga watankuula kabaka. Kabaka bw'omubikka togenda otyo, totankuula kyotamaleeko, teweetaba mu mazina ga nkima ng'otya emikira. Buli kimu kitankuule ng'omanyi tojja kumalako nakyo. Omanya nti Lubaala nnuma mutandiseeko, noonyereza ki ekiddako, so tebakola n'okuunyuka bukuunyuusi. Okitegedde? Kakati mu mbeera bw'etyo bakuleetedde omufaliso, kyokka nga oli gwe baleetedde omufaliso abadde ggwe, naye ansi ebadde nti omugongo gumuluma agenda ogwebakako. Kyeki nti olina okusula ku mpaama okusobola okuvumulwa endwadde ezikuluma. Oyogedde ku mugongo nti gumuluma, nate nawe ebiseera bye wali okiika wansi bakugamba nti empaama yeri kuwonya, empaama yeri kumalako ebizibu, empaama yettaka we wansi. Emifaliso gitegeeza kwebakirira Lubaale kubanga amasuuka gabadde mangi. Omufaliso gubadde gumu, amasuuka nga mangi. Amasuuka amangi kitegeeza nti ojja kwebaka okutula essuuka esooka, okutula ey'okubiri, okutula ey'okusatu, okutula ey'okuna, paka ku ssuuka nga 50. Kati essuuka emu tekutukira lunaku lumu. Mufune amagezi agagoba enswera ku bbi nga mwennyonnyola obubaka nga mumutegeera. Saagala okutegeera butegeezi bubaka nti just ssuuka. Omufaliso kyekyo, omufaliso bagusulako. Okitegedde? Bwe bamala okulaga omufaliso ate ne bakulaga nti okusula wansi emigongo gituluma. Kitegeeza omufaliso mweso, naye tebagamba kusula ku mifaliso. Omufaliso mweso, n'okusula wansi mweso, n'emigongo okubaluma myeso. Sula ku mpaama owonyezewo endwadde ezikuluma, ez'omwoyo, ez'emibiri, endwadde eza Lubaale. Empaama yeri kuvumula ate yerivaamu okutereza Lubaale. Oyo Lubaale wa ntabaalo. Essuuka zibadde nnyingi bulala, nti essuuka esooka ekutukira mu bbanga ki, n'eddako ekutukira mu bbanga ki, n'eddako ekutukira mu bbanga ki. Obungi bw'essuuka bye biseera by'olyebakiriramu Lubaale. Lubaale oyo gwe tuwuliddemu abaami abaweeweeta obusolo, atuddemu ekitundu kya Kaggwa Ensonyi. Lubaale oyo tolimukolera lunaku lumu wadde wiiki emu wadde mwezi gumu. Lubaale oyo osalangawo ng'osazeewo essalira ku lunaku olutuufu nti kati ngenze kutabaala, ngenze kutambuza nsonga. Lubaale oba olimala okubikka kabaka ate olinoonya embiri ne weebakirira mu mbiri okumala ekiseera ekitali kigere. Gamba wakati w'emyezi 7, 8, omwaka. Olitabaalanga nga bajjajjawo bwe baakola. Baatabaalanga ne badda n'eminyago, omu yadda n'ejjembe, mulala yadda n'abaana, abamu badda n'abakyala. Entabaalo baatabaalukanga bakomyewo n'ebyo ebyabaviirako okutabaala okugenda okulwana entalo ezo. N'olwekyo muyina omuzimu mu kika kyammwe nga jjajjammwe yatabaala, yatambulanga okutuuka yatuuka ku buwanguzi n'akomawo eka. Ogenda okukomawo eka nga baamwerabira. Ate abantu abatabadde tebanyumya bifudde mu ntabaalo. Okitegedde? Era mwabalabanga kudda naye nga mwalimu abateerako n'abasika. Kati mu kika kyammwe ekintu ekyo mwekiri. Lubaale oyo tolimutereza butereza ku musawo n'okunyuka n'olowooza nti awedde. Lubaale oyo si bintu. Ne bwe balikuwa ebibbo, ne balikuwa ensawo, ne balikuwa amafumu, ne bw'olizimba enzimbe za Lubaale, ne bw'olizimba ennyumba nga ya kalina, ne bw'oliteerawo Lubaale ebiraalo by'ente, ne bw'olimugulira emmotoka n'ogiteekawo n'oga nti emisambwa ngenda givuganga mu mmotoka, talitereera. Mu kaseera kano si bintu. Mu kaseera kano goberera obubaka bwo. Engero zonna butya bw'oyinza okutereeza Lubaale biri mu bubaka. Nti bw'olimala okubikka kabaka ng'otuukiriza omugenzi ogwo mu lutabaalo olwo, ekiriddako mifaliso. Masuuka ate essuuka etali emu, ye Lubaale ow'okwebakirira. Be bantu bemusanga eyo mu nsozi nga beebaseyo ne mulowooza basiru, ne mulowooza tebaliiko waabwe, ne mulowooza nti bo baakoma, ne mulowooza nti bo beesiruwaza, ne mulowooza nti bo tebalina mirimu, tebalina byakukola, tebalina waka. Abantu bali mu ntabaalo eyo babonaabona. Bw'oba onootabaala Lubaale ono okuba akafaananyi ku musibe ali ekigo oba eruzira oba mu makomera ag'enjawulo oba kitalya, noga nti eriyo abasibe be baasalira emyaka 4, eriyo abasibe be baasalira emyaka 10, eriyo abasibe be baasiba mayisa, eriyo abasibe be baasalira omwaka ogumu. Nabo bantu, nabo baana b'abantu gye bali, ate balituuka ne bamaliriza ekibonerezo. Omuntu atalyeteekamu kintu ekyo talisobola Lubaale ono abaloosa bw'atyo ow'olubereberye. Lubaale w'olubereberye oba ow'obutonzi weeteekemu
ekirowoozo ekigamba nti singa baali bankwata ne banteeka mu kkomera ne mulamuzi n'ansalira omusango gwa myaka 3 sandibaddeyo. Kati ebyegyo mubijje mu bulamu bwo, lwaleero okwebakirira mumalirire, mufune obumalirivu, mufune essalira, ogambe nti kati ekiba kibe, ngenze kwetereeza. Watali ekyo ensi ejja kulimbalimba buli mwaka, myaka gyotta, ebiseera byotta, kyokka ate owunzike ng'okaaba zikusooka ne zitakuva mabega. Omwana w'omunaku bababuulirira waabwe ng'ow'omunaku kutwakunkumula, omunaku kaama teri muntu ali kujja lwoya mu nnyindo, munaku kaama yeerandiza yekka. Bw'omala okumanya nti ekika kyo mu wazaalibwamu kirimu ebizibu bwe bityo, va ku bantu, va ku malala, va ku nsi. Ensi etutwalira nnyo ebiseera, ensi etulimba nnyo, so nga ate ensi toligikungula okuggyako nga weetereezezza okusobola okufuna essanyu eryo eryakugererwa mu nsi muwangaalira. Kati katweyongereyo n'omukyalo ono akyayinamu akatundutundu akalala, okitegedde? Genda mu maaso nnyabo. Azanjuluza essuuka nga aziteeka ku waya, nga amaze otwala omufaliso nga azanjuluza aziteeka ku waya, obubaka bwange bwakomaawo. Okay, ekyo tukitegedde ky'amasuuka, nawe tusuubira okitegedde. Katandika akatundu akalala tulabe. Then obubaka bwange obulala naloota nga ndi waka naye ewaka yali mu kyalo, naye ng'ate waliwo emikolo, nga waliwo eyafudde ate nga waliwo n'embaga. Kati nga nze nali mu lugoye lwa bbulu, ate nga waliwo ewalala ewaka eyo. Kati katugambe tulina ennyumba eri ku kijja, then waliwo n'ewalala emubasinga bange ewaka. Naye kati ate mubaka kyalaga nti no eno abantu gye balinga batuukira abajja ku mikolo gyali mizigo nga bipangise 2. Kakati mu katuntundu ako noloota ng'oli waka, muli ku mbaga nga waliwo eyafudde, oba owulira sayansi wa lubaali. Wagenda kubaawo embaga ate waliwo eyafudde, emikolo gya mbaga ate waliwo eyafudde. Kati omanya ddi sayansi wa lubaali? Waliwo eyafudde ate muteekateeka mikolo gya mbaga. Kati okwo kufa kufuula. Omaze okubikka omufu ettanda, afudde. Kwe kufuula ekitundu, kwe kufuula embeera. Tukugambye waliwo nno badde olaba bizikiza, tukubuulidde emitango biki byonna by'ogenda okukola biki, n'ofuna ttooki biki, ekitangaalo kitadde wakiwanuka etaala y'omukono biki. Katuusa kaseera ozze ewaka. Ewaka waliwo embaga, waliwo eyafudde. Wulira, embaga ate yafudde. Kakati otegeera ki? Eyafudde Kabaka bulamu, yafudde ekitundu ekibadde eky'obulabe ne kifuuka ekissanyu. Kati waka mugenda kuŋŋaana okutandika okukola ki? Okuttaanya ensonga. Ago gonna maka ga Kabaka, oli mu gomesi ya bbulu. Kati kyozzaako kwe kubbulula ebyo ebyali byebbika mu bunnya, obunnya obubisiza ennyanga za Walumbe, ye gomesi ya bbulu. Ogenda okubbulula ekika, okubbulula amaanyi, okubbulula bajjajjaabo, okubbulula obulamu bwo, emikisa, abaana n'abazzukulu n'abalijja. Okitegedde ye gomesi eya bbulu. Abuulira gwako, omanyi tetwagala kwogera n'abagezi. Kale genda mu maaso mukazi ggwe. Kyoli kwe kuŋŋamba nakuba essimu nga ŋŋamba ate omuzigo ogumu baguggadde. Kati ng'abantu bonna balina kujja eno ffe gye tuli, nze gye nali. Kati ne bajja nga bangi. Kati we bajja nga basimbira ne bajja nga basanyusa nga mbaga mu bifuba ewaka ku kika ddala. Kati ne wajja taata wange tumetata. Kakati mu kituntundu ekyo abantu ne batandika okujja nga bangi nga bakugwa mu bifuba nga basanyufu, biki kye bayita okubikka Kabaka. Ennyanga ziri zibanga ntaana bibanga bijja, Kabaka n'asobola okutta emizimu, emisambwa. Kyo kye tubagamba nti obisse Kabaka ki ekiddako? Bakuteredde amaanyi n'ebyanyi, abaana n'ebyana, emisambwa n'agasambwa, emizimu n'agazimu. Ki ekiddako? Kwe kudda waka okuttaanya ensonga, okusunsula, kuba byonna ye Kabaka abita. N'agamba bajjajjabo baabo. Okitegedde? Mulimu emizimu egitaakola, mulimu egyakola, mulimu emisambwa buli gikulumba n'obusungu, mulimu emisambwa emizadde, biki. Kati ekitundu ekiddako kuttaanya.
kati be babagwa mu bufuba abasanyufu biki mukolo gwa mbaga ate waliwo afudde omufu taliiwo omufu y'oli gwe mwabisse afudde embeera kati okukufuula afudde embeera ebadde y'ekikolimo ebadde y'obusungu efuuse y'essanyu bagwa mu kafuba ono najja bakwaniriza akafuba kafuusa akafuba bintu by'enjawulo efaanaganako bwe bityo okitegedde kati otegeera ki nti bw'obikka Kabaka nodda ate mu bibyo amaanyi ogenda gakola otya gojje mu lutabaalo ogenda gakola otya amaanyi gatandika okukuba buli kimu kusaanawo oyagala oba toyagala bagamba bw'obikka Kabaka ki ekiddako londoola obubaka bw'oddamu okufuna buwe ekitiibwa omuntu wabikka Kabaka omanyanga nti lwali walimu Kabaka abaamu entabaalo okwebakirira fe abantu abatulumba fe tutereeza mpewo twabagamba ne bwe ziba zaakona fe abantu abatulumba nga just kwegezaamu bintu byamalala bintu bya kijjo twabagamba temutawaana fe twagala omuntu anaamalako ne lubaale ng'ayagala kutereeza lubaale so si bino simanyi bagamba Kabaka nnuma nzize mubikke biki bwe bityo ate nkyo twekwase wabikka Kabaka n'omala n'okunyuuka tewamanya biddako enkyo twekwase mbu Mulangira nagenda wa Mulangira nannemererwa abantu bangi nnyo abeesulise naye nga lwabutamanya bibasomesebwa nga beesulise batambula beesulise tubadde nabo bangi oli nga yajja awulira emisomo gy'osomesa n'atuuka ne yeesulika n'omugabeera mugumiikiriza tebagumiikiriza okitegedde oli abantu batandika omukubira amasimu omanyi bw'omala okubikka ku Kabaka otandika okufunaafuna obutegotego oli n'akuba essimu nkufuna wa kalimu biki ensonga n'azibuukamu n'agenda abamu ne beesulika abamu si bagumiikiriza okitegedde bavaamu ne batandika okugamba saaterererayo ebintu bwe bityo kyokka tubasomesa omuntu atulumba alina kujja ng'amazeeko nze mpa obudde mpa ebiseera bwekuga nti lubaale ojja muteereza emyezi 7 lubaale n'omubuukiramu mu myezi 4 byonna ebisigadde guli kusinga oba weesulise fe tunoonyezebwa abantu abagenda okutambuza lubaale fe tetukyayagala buntuntu obwo bulimo simanyi nzize simanyi emikisa gyambula biki twagala abantu batereeza mpewo batereeza lubaale ate ng'amateeka g'enkuba ojja gagoberera bwegga nti lubaale nja kumala naawe emyezi 6 gyejo bw'otagimpa n'omalawo 3 ebisigadde oba toteredde genda ng'ogamba nti byalema nze kuba endagaano tozituukirizza okitegedde odazze mu mbuga asasuddemu akakadde omugambye nja kumala naawe emyezi 4 amazeewo 2 okitegedde tatuukirizza endagaano tazikuumye tagumiikiriza si mugumiikiriza atambula muwawa asanze mukwano gwa mugambye nti nagenda mu lubiri ne banziba sente zange ze nasasulayo naye nga endagaano tewazituukiriza oluusi abamu bantondo abamu bayombi abamu bampisa mbi oli atuuse mu lubiri omugobi tulina abantu betugobye bangi ne batuuke bweru ne bakola obukukulu naye nga twagoba bagobe okitegere nga baatulemerera bantu bampisa mbi bantu tebamanyi society tebamanyi kubeera na bannaabwe bantu bayombi abantu beegeziwaza abantu ne batuuka mu mbiri n'ava mu ngatto ze n'alingiriza ez'omulala okweronda okitegedde abamu bajja nga balowooza okitegedde mulimu abamu abajja nga balinga abakoma mu nsi alowooza kubeera awo naddala ebitondetonde ebikyala okitegedde ebitondetonde ebikyala oli najja ensi yamukubakuba dda lenti zaamulema ebintu by'enjawulo bwe bityo ajjiridde ebizibu 2 n'atuukawo yajja kutereeza lubaale ate n'atandika okulaganga nnyiniwo n'ava ku mulamwa ogwamuleeta abamu ne balaganga bannyiniwo abamu ne balaganga abayinza okubeera awo abamu ne batandika okufoojalinga obubaka abamu ne bafumba obubaka okitegedde ebintu by'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo n'olwekyo abantu abasinga obungi mugoberere ebibasomesebwa jangu ng'ozze kutereeza lubaale w'abajjajjaabo okugenda abamu ne batandika okusoobaka ng'alina okulemerawo awo busimanyi ndoota mbeera wano okitegedde ebintu by'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo saagala omuntu ajja mulimu abantu abajja kika kyamukyawa talina waabeera n'abasajja baamugoba oluusi bakazi najja nandika okufumbirawo obubaka simanyi nga mbeera wano biki aloota talaga mbu gy'alaga aloota mbu talina gy'alaga okitegedde ebintu by'enjawulo bifaanaganako bwe bityo tuteekawo embiri ezo bantu mujje mukoleremu ensonga mugende abamu ne batandika okukolerawo entalo abamu ne tubagoba abamu ne bakola obubinja obukuukuulu okitegedde wamugoba
yasobya yanyiiza banne muyombi wantondo takwatibwa ku kike okitegedde wa bigambo bingi wangezigezi banne balemeddwa okukwatagana naye okitegedde abantu abasinga tuzze tubagoba abantu ab'enjawulo abantu bonna bwebasanga ng'eyo abamu nga boogera mu fuukuuli babeera bagobe baba baalemererwa baba beesulise okitegedde nga bagobe bugobi jjukira ffe tuba n'abantu bangi ate tuba n'abantu ebbanga eddeneko abamu bafuka kaasa abalala ne bagobwa bugobwa omuntu ajja owaffe jangu ng'oli mumalirivu ng'ozze kutereza nsonga nga tojjiridde birala tozze kulingiriza byamu jangu ng'ozze kwetereeza akajja obunaku keemanya goberera obubaka bw'ofuna bw'okuvvuunulirwe kola ng'ogamba nina okugenda okutereza lubaale ku kika kola ng'ogamba nina okuwangula nina okutuuka ku buwanguzi nina okutuuka ku lyengedde ate nina okutambula okugenda wano we najja si waffe tulina abantu ab'enjawulo mu nsi nga babi ye nga bw'ajja atandika kubala biriwo atandika kukubala nfunayo atandika kukubala ng'alowooza nti ayinza okubeera naawe ayinza okufumbirwa ayinza okukola biki naddala ebintu ebyo bisinze mu bakazi ennyo okitegedde olina jja natandika kubala mbeera zaawo mbeera za mbiri nfunayo enneeyisayo okitegedde wala yonna baamulema wamulema natandika kubala ggwe bantu bata tuzze tubagoba nga banjawulo naddala ebitonde bikazi tuzze tubagoba okitegedde n'olwekyo tubakuutira mmwe abatannaba kutandika nsonga oba ogenze mu lubiri kyoba mu lubiri ki tewaba wammwe leka kulowoolezaawo leka kukyusa ndowooza leka kulowooza nti wammwe okitegedde leka kubeera ngaawo ng'olowooza nti nsobola okukemebwa n'embeera nga mbeera wano muleke kwetondamu birowoozo bibeerawo ogenze kukolera nsonga tewabeera wammwe obeera ogenze kukolerawo nsonga kugenda wammwe tubasanzemu obuzibu bangi okitegedde era bangi tubagobye bangi oli naava ku mulamwa natandika okulooza nti alina kubeera awo olw'okuba waliwo akawunga olw'okuba waliwo emmere olw'okuba buli kimu weekiri olw'okuba waliwo abantu olw'okuba waliwo okweyagala okitegedde otuuseewo kifo kyakweyagala ensonga ziteredde ebyali bikuluma onyiridde buli kimu emmere akawunga k'olubiri weekali olw'okuba ensi yali ekutuntuza tolina kyolya tokola ki n'otambuza lubaale n'omuggusa emisambo egyandibadde gikusiibula n'otandika okubeera nga ng'olowooza kubeera awo ensonga ne bakugamba ensonga zaggwa naye nga ebibaalo byo byonna kubeera awo tuyagala kuvaawo tuyagala kusiibula bituwa ebityo okuzimbirira ab'ebifo oli waba yaga nti ndikukolerako emyezi 6 ebisigadde tebimukwatako okitegedde ebisigadde tebimukwatako tambuza lubaale nga olowooza ekiddako nti nina okudda ku kika okutereeza ensonga z'abajjajjange so leka kutambula muwawa olowooze nti gyendaga ye walifuuka ewaffe abantu bangi nnyo tubafunye naddala ekintu ekyo kiri mu bakazi ennyo mu basajja tikirimu ne kiri mu bakazi ennyo genda gy'ogenza okutabaala werekeremu amagezi agagoba enswera ku bbi okitegedde bw'oba ogoba musajja muno oleka mwezi n'akuzza bw'oba ogoba lubaale tandika lubaale ng'osuubira biki ebiddako lubaale antadde ebiddako bugumiikiriza kubanga lubaale bwakuta ekiddako kugumiikiriza okitegedde jjajjaawo ali kujja mu vvu lubaale akkuba n'akuluma tosobola kukola ntabaalo ezo n'osigala ng'oli bulungi entabaalo zonna z'okola otambudde egindi entabaalo zikuleka toyina ssente kati ekiddako obeera bugumiikiriza ensonga zikutadde lubaale akutadde emisabwa gikutadde okitegedde kwe kugumiikiriza bajjajjaabo kubanga jjajjawo omuntu akugaa nti ndi kujja mu vvu ndi kujja wansi okuddamu kusitula ensonga lwaki lubaale ayonoona ebibyo mirimu ne gifa buli kimu ne kifa ogenda okutandika entabaalo nga tolina wojja ng'osabiriza busabiriza era ogenda mu ntabaalo oluusi nga tolina nezosasulayo bangi nnyo tubafunye n'atuuka okujja mu ntabaalo nga gaakaba gaakomba nga talina oluusi n'oyamba muyambe kyokka nga bw'ozze bw'otyo omaliriza ebbanja buli kimu okikoze emisambwa gigambye tukutadde tukusonyiye ate leka kulowooza nti siina gye ndaga ekibadde kikugoba kivuddewo genda otandikire kwemu lubaale ajja kusitula okitegedde kansuubire nno nti otegedde bulungi mukyala ggwe temulumba ntabaalo nga temusazeewo
bangi mujja mu ntabaalo nga tokyalina kyakulya tokyalina kyakunywa tokyalina woosula bangi tubafunye nnyo bangi nnyo nnyo enamba gye tusinga okuba naye ey'abantu abamu babeera tebakyalina busobozi baba tebakyalina ssente enamba esinga yonna ya buyambi tuyambye bayambe tuyamba buyambi abajjamu nga balina ssente babaamu nate enamba esinga agenda okujja mu lubiri nga buli kimu ekikye kyafa bye yali alina yabitunda oba aba mukazi omusajja yamugoba bwe kiba kika famire yamukyawa yasigala bwomu nga katika ekibiriiti kyokka ate bw'atuuka mu mbiri ate n'abalaaba era awo abamu ne bakwekolezaako okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo n'abeerawo ssebo ne yeetonderamu ddala ekintu ekigamba mbu nina okubeera wano bintu bwe bityo ekivaamu omuntu yajja mu bulungi omuntu yajja okwetereeza ate ne mumugoba na busungu okitegedde kakati ebintu ebifaanaganako bwe bityo obugumiikiriza okubeeramu amagezi agagoba enswera ku bbi okumanya nti gyendaze eddwaniro ngenze kuttaanyizaayo nsonga ndivaayo ozze tolina wadde 10 era tolowooza kufuluma ng'olina wadde 10 emisambwa tegigenda kusasula ssente omulimu gw'emisambwa tuli kukuba tuli kubonereza tuli kujjako buli kimu okutuuka ng'otutegedde okituukiriza bakusiibudde era kwata ekkuba ogende emisambwa gye gimanyi ekiddako mugenda otuluma nga temulina ne kyemutuwa nga ne kyemutuwa oli ne waba akuwadde nga tekijjamu ekyo okitegedde kubanga ffe tuba n'abantu n'omala n'omuntu emyezi 8 naye ng'oluusi mu muga yateekamu akakadde kamu n'ekitundu oba bukadde 2 kyokka nga ate omusawo akkolako mu nnaku 3 n'akutwalako miliyoni 4 imagine kyokka n'ojja mu lubiri nga lubaala okimanyi agenda kutwala ebbanga eddene n'oteekamu obukadde 2 oba akakadde kamu imagine mu myezi 8 kitegedde obwo bwonna buyambi tobala nti watuwa ssente watuwa naye buyambi obwo buyambi kubanga omusawo atwala bukadde 4 mu nnaku 3 ate n'akujinga ebintu ebitaliiyo naye n'ogenda mu lutabaalo oba n'owaayo akakadde kaba kamu n'ekitundu oba bukadde 2 imagine ng'ogenda kumalawo emyezi 7 omwezi gumu 2 3 4 nga ffe tukulina emmere y'olubiri weeri abantu batulwalako n'otoola ssente n'omutwala mu ddwaliro n'omujjanjaba okitegedde kubanga omuntu alwala awo nga yajja talina ssente oluusi yalina akasente oba 5,000 n'agateeka mu lubiri nga kasente katono kati nga talina misambwa gyali gyamukubakubadde emirimu gyafa oluusi yanoba bw'aba mwami omukyala yagenda okitegedde bw'aba mutabaazi ti bantu bange bankyawa nasigala bwomu nga katika ekibiriti biki kati abamu batulwalako kumutwala mu ddwaliro saaviisi okulya akasente ke yalina yakateekawo ku lubiribiri ate nga nako katono nga buyambi okulya emmere okumala emyezi 8 byonna bitunuulira obirabe n'olwekyo ate abantu ne mujja ate ne muva ku mulamwa okitegedde n'okola ensonga z'abajjajjaabo okusinga ebintu bino biri mu bitonde bikazi mwali mwayawukana dda ne balo emirimu gyali gyafa ekika kyakukyawa ozze mu lubiri olubiri oluzzeemu buyambi luusi akasente k'otaddemu tekajja mu bbanga ly'ogenda kumalawo okitegedde ate otandise okulowoolezaawo ate otandise okubala akulembera olubiri otandise omubala olw'okuba afuna akasente olw'okuba alina akasente abamu batandise okwekozaakoza bintu by'enjawulo bwe bityo okitegedde ebintu bwe bityo olina abakyala ewaka batandika okwekolezaako bintu bwe bityo kati tusoberwa sigamba nti oyavuwalidde mu lubiri abamu bajja nga buli kimu kyalina kyafa najja buggo kika kyamukyawe emirimu gyafa amaka gaafa buli kimu kati ozze kutereeza nsonga mu kuwangula ensonga tosuubira nti akulembera olubiri alina ssente zagenda okusibirira nti oba obukadde 2 buno genda yo ntandikwa bwe wajja era bw'ogenda ozze tolina era ojja kufuluma nga tolina kubanga okutereeza ensonga si mulimo abasinga batuukawo ne bakyukirawo olw'okuba ebbanga eddene mwemanyidde nga bw'omanyi omusibe bamusiibula mu kkomera ekibonezo kiweddeko naye nga tayagala nakudda bweru olw'okuba amanyidde mu kkomera kati abantu banyina ddala ebitonde ebikazi yajja talina ssente yajja talina waabeera buli kimu kifudde kyokka nga bw'ozze era omanyi nti ozze buli kimu kyafa n'ottaanya ensonga togenda kuttaanya nsonga nga zizzaawo ebibyo zizzaawo mu butalabika so sikuzaawo bikalu sikuzaawo nnyumba gye wali toyina
sikuzaawo mirimu gye wali toyina, wabula ensonga okuttaanya okujja ebbanja mu bulamu bwo. Kati ebbanja liwedde, emisambwa giraga gikusiibula. Nga bwe wajjira bujja okuddayo, ddayo. Emisambwa giga nti ndikujja mu vvu eyo gye bayiteemu, ndikuzza kwemu, ndikuzza wansi. Kati ogenza okuyingira olubiri ng'emisambwa gikuzizza wansi, toyina ky'olina. Tukuyambye, tubadde naawe tuterezezza ensonga otabadde, buli kimu okikoze. Abamu tubayambira namwe mu ntabaala ez'enjawulo. Kati emisambwa gikusiibudde, kiddako bugumiikiriza. Ddewaka gumiikiriza. Jjajjawe yakutuma bulijjo alaba, jjajjawe yatta ebyo bulijjo alaba. Bugumiikiriza. Okitegedde? Bugumiikiriza. Emisambwa gigamba olina kutandikira kwemu. Okitegedde? Kati abamu bafuna buzaabuza, kubuzaabuzibwa mu kiseera, balowooza nti oterezeza lubaale ogenda keera olonde ssente. Olonde ssente ozisange mu kkubo. Oyinaga nti terezeza lubaale ebbanga eddene naye nga siri bulungi. Mu wiiki emu, mu mwezi gumu, oyo si ye lubaale. Engaba y'omusambwa ya njawulo n'engaba ya kifaalu ya njawulo, oba eya Illuminati ya njawulo. Illuminati ajja kuwa ssente mu wiiki emu, amayembe ga kifaalu gajja kuwa ssente mu wiiki emu. Kyokka lubaale ne bw'onoomukolera ekirungi kitya, lubaale osobola omukolera ekirungi n'akuwa nga totegedde, oluvannyuma lw'emyezi 8, oluvannyuma lw'omwaka, ye lubaale ate bw'akuwa tajjaako abaakuwadde. Lubaale bw'asayininga aba asayininze, lubaale bw'asalawo okutandika kukuwa aba asazeewo. Kyokka ebya lubaale tebimanyikiddwa. Tosobola kumanya nti ku lwokuna ŋŋenda kufuna, tosobola kumanya nti kati lubaale asanyuse, wabula kola bye bagamba obituukirize, okole obugumiikiriza. Ekirala, abantu abajja nga mumaze okukyayibwa ensi ne mujja mu mbiri, ensi emaze okukukyawa, emikwano gikukyaye, oluganda lukukyaye, emirimu gifudde, omwami g'obadde naye oba omukyala g'obadde naye mwawukanye mu bufumbo, oli bw'omu nga katika ekibiriiti. Jangu nga weemanyi ozze otya. Ozze toyina, ozze weegayirira bwegayirizi, ate ensonga ziwedde, ate olaga toyina gy'odda, n'ofuuka nga bunuga nti ffe abakuzaala. Abantu abasinga mwetunulemu nga muyingira embiri, bannange muleke kuzimbirira bifo. Tuyina ebintu bye tukooye. Ozze nga naawe olaba amaka gaafa, emirimu gyafa, ssente toyina wadde gokaba gokomba. Okitegedde? Famire yakukyawa, ozze mu mbiri, olubiri oluyingidde olw'okuba saaviisi weeri. Okitegedde? Lowooza wajja otya. Leka kumalawo myezi 6 ate otuule okujjawo lubeere lutalo. Ensonga ziwedde, lubaale awedde. Kati jjajjawe yakutuma otuukiriza ebintu byagambye ebyaffe wano biweddewo. Jjajjawe yakutuma tambula ogende nga bwe wajja. Kuba togenda kufuna musaala mu lubiri, wajja kutereeza ebyo bimalewo. Kati obitereezeza jjajjawe agambye ebyaffe wano biweddewo. Okitegedde? Abamu bafuna n'obubaka obubasiibula ne babusirikira. Okitegedde? Gwe n'olinda kumanya okuko n'omugamba emisambwa gikusiibudde. Abamu ne ziba ntalo, tayagala kuvaawo, tebaagala kuvaawo olw'okuba we bali emirembe weegiri, yeetaaya, yeeyagala biki, ensi yali yamulemerera. Alowooza aterezezza lubaale era ensi egenda kuddamu emulemerere. Kati nga mu nsi atyayo. Abantu bwe tubasiibudde, abamu tubagobye ku kifuba, ne badda ebweru ne batukolako entalo, obukyayi ng'era bumanyi obukulembeze. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo bifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo mujje mu mbiri nga temuzze kutubonyaabonya, mujje mu mbiri nga temuzze ziremeramu, mujje mu mbiri nga temuzze kubala byamu na kubala ani alukulembera, mujje mu mbiri nga muzze muliddayo. Muleke kujjirira nga bonoga nti nabulwa wembeera. Mujje ng'omuntu akimanyi nti nina okubeera omuvumu, nina okutuukiriza ensonga, nzize buli kimu kyanzigibwako. So era emisambwa bwe gikusiibula, tambula ogende, gye gimanyi. Bulijjo gikubanja, ensonga lwaki gyakwavuwaza. Kati gikutadde, kati ebisigadde bigirekere. Gende waka otuule ewaka, ebisigadde bigirekere, omusambwa gujja kusitula. Obwo bwonna bwe bugumiikiriza obw'abantu abatabadde. Muntu bw'atabaala ebbanga eddene, kitegeeza nti emikwano gifa, by'obadde pulaninga bifa, emisambwa giddamu kkuluka buto. Giri kujjako bye weefunira ne gikuwa byo bye gipulaninze, oba bye gyakuseetingira, oba bye gyakulambikako. Gikujjako bye weefunira, emisambwa ne gikuluka buto ne gikuwa ebyagyo. Omukyala gisobola okuwa owaagyo, omwami oba omwami owaagyo, essente ezaagyo. Okitegedde?
bino byonna byewalina nga byafa. N'olwekyo bantu abasinga jjukira nga ozze buli kimu ekikyo kyafa, ate olemedde mu mbuga tolowooza nti omuntu asobola okugenda n'addamu n'asituka. Ekikugoba tekikutadde okittanyiza, buli kimu okikoze, era beera muvumu ogende nti ngenza okuyingira ensi nga siina ntandikwa. Eyali amanja yavaawo, kati bajjajja neesigamye ku mmwe. Obagumiikiriza obawe obudde, okitegedde tebapeeka lubaale, bawe obudde. Oba oli wa maama wo, oba oli wa taata wo, oba oli mu makaago, oba oli luddawa, wagenda okujja mu mbiri nga emisambwa gisse buli kimu. N'olwekyo tosuubira nti wano mu kutambuza ensonga gigenda kuddiza kalina eyo gye babba, gigenda kuddiza polotiyo gye babba. No, biri biba byagenda. Kati bwe bakusiibula kkiriza nti bansiibudde lubaale awedde, genda otandika okutoba n'ensi, jjajjaawo nga bw'ottaanyiza ebibye yamanyi ogenda kusituka otya. N'olwekyo omukyala gwe lubaale waali mu entabaalo, naye mutulumbe nga muli bakulu ekimala. Mutulumbe nga temugenda tusumbuwa, mutulumbe nga temugenda tutawaanya, mutulumbe nga temugenda kulemera mu mbiri. Ebyo twogera mulaba ng'ebitasoboka. Bantu batuuka mu mbiri n'alaba olubiri nga lulimu buli kimu, obulamu bwe bukka n'abulowoozesa nti tebukyasobola mu nsi, nga takyayagala kudda mu nsi, takyagala kusiibula. Abamu ne bafuna obubaka obasiibula ne babusirikira, abamu ne musindiikiriza basindiikirize, ne mubagoba mu bukambwe, ne batuuka ebweru ne batandika okuboogerera mafuukuule, biki ebintu eby'enjawulo okubalwanyisa. Ale ne babeera balowooza banaasobola ebintu ebitasoboka. Okitegedde? Ate era abantu bwe batyo babeera beesulise, ebintu bibalema okutandika, balemererwa okuyimirirawo, balemererwa okufuna obuvumu. Okitegedde? Obuvumu. Abamu bavaamu nga bafunyeemu obukyayi. Olwaki? Nti amanyiirawo ate n'agaana okuvaawo. Afunyewo emikwano, emmere weeri, alaba talina kyazzaako, kyokka ate emisambwa gimusiibudde. Ebyaffe biwedde, ebbanja liwedde. Yajja talina, yajja munaku, mwamukwatirako obukwatizi, ate enkomerero n'alaba nti nina kubeera awo. Abamu ne mutuuka busindiikiriza, naye nga bafuna obubaka nti tukutadde, ebyaffe biwedde, biki, n'alowooza gy'alaga nga yagenda okujja mu lubiri nga buli kimu ekikye kifudde, emirimu gifudde, ekika kyali kimwogerera, emikwano gyali gifudde, yali talina ne kyalya. Atuuse mu lubiri, asanze emikwano, asanze mweyagala, emmere weeri, n'atawakkala, buli kimu n'ava ku nsi, ebirowoozo byonna ne bibeera awo. Okitegedde? Mugenda kutuuka okugamba nti mumusiibudde nga tasiibula mbuga. Abo tubafunye bangi nnyo mu kumusindikiza n'ajjamu obukyayi ng'ensonga ze ziwedde, naye nga bambi mu nsi atyayo, ekitandibadde kibi. N'olwekyo mutulumbe, atulumbe nga zze kuttaanya nsonga ziriggwa naddeeka. Tulumbe ng'olina amagezi agagoba enswera ku bbi, tulumbe ng'olina empisa, ng'obereka naawe, ng'oyogerekeka naawe, ate tulumbe nga okimanyi nti gy'olumbye tewali bawammwe, wabula wammwe mu kaseera ng'otambuza ensonga. Muteekemu obubaka ekitiibwa. Lubaale tukola kivudde mu bubaka, ate omanye lubaale, moto ya lubaale nti ndikuzza kwemu, ndikujja kwemu, nenkusitula. Nditta ebibyo, ndikujja mu vvu, ndyoka nkusitula. Era mwenna bali eyo mukiraba mugenda okujja mu mbiri ng'ebyammwe bifudde. Siffe tuba tubisse. Ogwo si musango gwaffe, liba bbanja lyammwe ery'ekika kyammwe. Siffe tuba tubisse. Abasinga obungi nammwe abali eyo n'abatagendanga mu mbiri mweraba, buli kimu ekyammwe kyafa. Leka kutuuka mu mbiri ate olowooze nti toliddamu kusituka, olowooze nti obulamu bwo bwakomaawo. Muwe obubaka ekitiibwa. Jjajja agambye ebyaffe biwedde, era kwata engatto zo, tambula ogende, wadde ng'olaba tolina wootandikira, jjajja ajja kusitula. Abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.